Ko gataliiko funa kulugu twakulaze mbozi abantu zibebulenga nga beemulugunya kifo ekyomu lutobazi ekyagobwamu abantu nga kati yinvesta kiyiwamu ettaka ekifo kino kisangibwa kumpi n'essundiro ly'amafuta erya Petro Max nga kyawaliriza ssente bigumu lamyuka wa kiso Ssemujju Felix bwanyini bakansala okutonga kifo kino ne bennyamiru lwebyo balabye ne bayiwa ettaka ffe bannansi ne mututwala ng'abatali bannansi owa polisi eyeebulenga atwalawo twamubuuzizza n'atutegeeza nti yagezezzaako okujja n'abasirikale be ne bagezaako okuyimiriza abadde bayiwa ettaka naye n'afuna amasimu okuva waggulu ne bamugamba nti ajjewo mangu abasirikale oluvanyuma oluyigana ab'ekitongole ki National Environment Management Authority kya NEMA mu bufunze batangazizza ku nsonga eno okusitira ku mugizo ekitongole kino naome kanaha okunoonyereza kwatandise okuzuula yinvesta yawa mukifo kino ettaka n'okwetegereza ebiwandiiko byo baddala yaweba olukusa tuli mu GIS GIS system yaffe okulaba obaawo biko investment eyali yakkirizibwako oba waliwo any activity NEMA gye yakkiriza investigations zatandise naye teri mirimu gigenda maaso bayimiriziddwa agamba nti kino sikimukwewe mwasengula abantu era sikyala lutobazi ng'abantu tebazi babisala nga bakyagenda maaso n'okutegereza ebyuma bikalimagezi okakasiza ddala kino bwe bayiwa ettaka siwe abantu siwe bali bajibwa waliwo akatundu katono nga ka 10 meters ke kali kumpi n'olutobazi kyokka se yabagamba nti bamu ku balina obwannannyini kufo kino okwanjula ebiwandiiko byabwe birinema batuweereze empapula zaabwe oba bazirina ezibakkiriza okukolera kwawo tebanazituweereza emirimu giyimiridde teri ekigenda mu maaso naffe tukola investigation zaffe asinzira n'okugumya bonna gye bazibagoba abantu okuzza obutonde tewali kigendwa kyonna kyagoba wamu ate okusenzaawo omulala era tekisoboka nga naabwe bwa olukusa okubaako bye bakolerera mu ntobazi balondwa buli kiseera waliwo abantu abaaweebwa olukusa myaka mingi egiwedde nga ate abo abaasooka kufuna certificates enkadde teziriiko we zikoma naye bottom line is abantu bwe bagibwa teri ati agenda kuweebwa nga kipya nga kya twabajjako 2 weeks ate muyokusatu ne tuweereza olukusa si bwe kiri akubidde buli muntu omulanga okukolagana obulungi n'ekitongole kya NEMA okulaba nga obutonde bw'ensi butasizibwamu omuntu okubeerawo lwa butonde kaakati bw'oyonoona obutonde omuntu aba agenderamu naye olw'obulungi bw'abannayuganda ffenna tulina okuzaawo obutonde tukwatire wamu Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire nkulwa Bukedde TV.